Abantu okuva mu bitongole by'obwannakyewa ebyenjawulo n'abalaba ssekinnoomu be bakedde ku nguudo mu Kampala ne babako obubaka obuwandiike bagabira abantu obuvumirira obuli bw'enguzi mu ggwanga. Kino bakikoledde wansi w'omulamwa ogubadde gugamba nti twegatte tulwanise obubbi bwa ssente obukolebwa abantu mu gavumenti awatali nsonyi. Abantu bano babadde beenaanise engoye enzirugavu okulaga nti bakungubagira obubbi mu ggwanga. Abaana bafa, abazadde bafa nga bazaala, amalwaliro gaffe tegalina ki? Eddagala. Amasomero gaffe, abaana abali mu masomero tebasoma. Lwaki? Essente baziba, baziba. Ekipapula kino kiraga essente nnyingi ze babbye ate ze bagenda mu maaso nga babba. Ate ku Jinja Road, babiri ku bano batwaliddwa poliisi ng'eyagala bannyonnyole ku bubaka bwe badde bagaba. Wabula kino kiviiriddeko bannaabwe okweyiwa ku poliisi eno. Era oluvannyuma ababadde bakwatiddwa omuli Arthur Arok ne munne Leonard Okello batereddwa awatali kuvunaanibwa. Yo poliisi egamba ebadde tebakutte wabula ng'eyagala bannyonnyole ku bubaka bwe badde bagabira abantu. Era oluvannyuma olw'okwetegereza ebintu bye babadde basitudde, mubaddemu ebitabo ne mpapula ez'enjawulo, poliisi erabye nga temuli ekyo abantu kye babadde boogerako era nebata nga tebalina akakwakulizo konna, tebavunaaniddwa musango gwonna. Okusinziira ku bibaddewo leero, ab'ebitongole by'obwannakyewa bategeeza nti eno ekyali ntandikwa ku lutalo oluguddwawo ku buli bw'enguzi omwaka guno. Batutegeezezza nga bwe bagenda okujjanga n'ekipya buli lwa bbalaza okutuusa ng'obubbi bukendedde mu ggwanga. Suhail Mugabi, NTV, akawungezi.